Ne mama saba yonna joli mama sina msango nsawa kuntase. Chikabi Faruku ngabera wa kiso atubidi n'ekirwadde ekimukuba ng'oluvannyuma lw'okugwa wansi wakoma okutegeera. Kintu ndabye kyajjanga buzimu ng'okiwulira mikono muneeno. Okiwulira mikono omuto ddamu kutegeera ki nga kikuba nga kikuba eri nga okiwulira muno weemuti. Faruku agamba oluusi ajjulwa ebirooto ng'alaba bali mu kumuziika ate oluusi naye laba ng'ali mu bijja wakati ng'eno emyoyo bwe gimuyita. Mu birooto ntera okuloota nga ndi mu kuyita malaala mu bijja nga bingi ndi mu biyitamu naye nga mpulira amaloboozi gagamba nti bw'oteerwaneko owedde. Ate ne ntandika okulaba nga ndi mu ntaana nga nneebase mu ntaana. Ono abeera wa jjajjaawe ewa Kiso kyokka agamba nti bakoze ekisoboka okunoonya ensibuko y'obulwadde buno kyokka bukyalemye. Agamba nti kitaawe yamutegeezaako nti ne bajjajjaabe baafunanga ekizibu ky'ekimu kale nga kyava mabega nnyo. Ye taata nga kibi yali aŋŋambyeko n'aŋŋamba ekintu ekyo waliwo jjajjaawe bw'ati akirina ne wabaawo ne jjajjaawe bw'ati naye yali akola ki. Agamba nti waliwe batatuuse kuba ne mu basawo ekinnansi batuuseeyo nga ne gye yakasemba okugenda omusawo yamusabye obukadde bubiri okumujjanjaba kyokka talinawo yadde n'ekikumi. Erinako eyo gye bantwala omusawo gwe bantwalako. N'asaba miliyoni zibiri. Nekubako omulala gwe bantwalako n'asaba miliyoni emu. Kyokka agamba nti engeri gye yakola ne muka kitaawe ayinza okuba ng'alina ekikyamu kye yamukola nga kino akijja ku luvuuvuumo lwa gy'awulira ku kyalo. Nnaalongo, mukyala wa Ssentongo Geoffrey, yonna gy'oli bangamba oli bugerere, ndi ku Delta TV maama Nnaalongo okukaabirira amasiga. Yonna gy'oli bw'oba ggwe embeera gye ndimu ggwe yagintuusamu maama nsaba oginjemu sina musango neetonda gy'oli. Muka kitaawe amumanyiiko erinnya limu lyokka erya Nnaalongo era ono ng'afukamidde wansi amulaajanidde okumusonyiwa bw'aba ng'alina ky'amanyi ku bulwadde bwe. Sirina kye mmanyi nsaba onsonyiwe mba nyina kye nnakola maama nsaba ontaase maama nsaba onsonyiwe nsaba onjemu embeera eyo maama akoowoola yonna gy'oli ebizibu byonna amaziga gonna genkaabi maama. Wakati mukulaajanira muka kitaawe okumusonyiwa agamba muka kitaawe alina ebintu byakolera ku malaalo nga byandibanga bibimuviirako obuzibu buno. Maama mpulira baŋŋamba ggwe yanteera ebintu ku malaalo wankolera ebintu ku bijja wayiwa omusaayi naye maama nsaba yonna gy'oli maama sirina musango nsaba kuntaase. Ategeezezza nti azze afuna obubenje obw'enjawulo anti ekirwadde kino oluusi kimukubira mu luguudo wakati olwo amagulu ne geesiba nga tasobola kutambula. Alaajanidde abazze akisobola okumudduukira ne ssente ez'obujjanjabi asobole okuwona naye afaananeko ng'abalala. Nfunira ku buyambi okulaba nga nva mu mbeera gye ndimu n'okufaanana we ndi kwe nfaanana siwente we nnali. Bubenje bwe nfunye mu kintu ekyo bwe bwandeetera weebati nasalanga nga ntuuka okusala ekkubo komaawo mu kkubo sisobola kuddamu kusala kweyongera wali eri. Twogeddeko ne Sheima Tovu Suudi n'ategeeza nti amajini gye gali era Kikabi Faruku yeetaaga okusomera edduwa egoba amajini. Amajini tukkiriza ffe ng'abasiraamu nti amajini bitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kubeera nti amajini bitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala tebiina maanyi okuggyako ag'amaanyi Allah tabaraka wa ta'ala gabeera ng'abiwadde. Onagamba newankubadde amajini weegali wabula tegasanyi kusukkulumizibwa okusinga ku Katonda kubanga Allah ye nannyini ebitonde byonna. Naye tulaba abantu abasinga obungi nga bakkiririza mu lubaale nga bakkiririza mu ndagu ne babeera nga abamu bagenda mu maaso n'okubeera nga bagula n'amayembe. Kati gwe alina obuyambi obw'enjawulo osobola okw'okujja wano ku Muganzirwazza e Katwekibuye ku woofiisi za Delta TV tusobolera ddala okukutuusa ku Kikabi Faruku gy'abeera. Neegomba baalanga mu mbeera gye balimu maama. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.